Bam Peter Dr. Kansi wali yudu magezi musi yomu tabatamani wange niwa wala wange wamane bazukulu wange mwana wa mama wubangu wali mpia kwa chano yangeno kusabu subscribe inge chano yangeno ila wubange kunyumi degama zimango jireba tino ya mugaso kusabu ishi ya lingireko kumikuanu jom mwana wa mama kwete de omudo kwa ita Mugula Kubo mchidamu kwete de omudo kwa ita Mugula Kubo mwana wa mama angela wuli yati nirinya Mugula Kubo guno omuddo guyamba nnyo kuba business man gamazima wobanga ononya bugagga ngononya sente ngoyekala kugagga wala nawo uvuge kuzili emoto kembi mwana wa mama obirengo zimba kalina abana wabenga basomera masomero agebeyi lino lye ddagala etofu lyo yino kozesa libaita Mugula Kubo mwana wa mama nga wende kulaze bali yita Mugula Kubo ebisere bisenga Mugula Kubo taleta abakastoma bokka asobola kunaza ke bisirani abantu abasinga gamazima muine bisirani nogendo w'omuntu okwewala nagati no gamazima wogenda kujjencha ngenda kuwa sente ogenda tukayo gamazima ni yekuba motema nagati no gamazima sente nakazijawo mwana wa mama wetaka nobiranga onabako kumukuba kumugula Kubo ono mulimu abawala gamazima ngato semyaka jyo kuwasa omanya jyo kufumbirwa ni gamazima ngabasajja tabalaba ngate waba abalabye bamwagala kumwagala ko bwagaza gamazima bamana ne badduka mwana wa Mugula Kubo na weserekere ngenda kuba nkusomesa engeri gy'ogenda okubanga okozesa Mugula Kubo mwana wa Mugula Kubo ono mulimu abaana nga baagala okugenda e Bulaya wadde tuli mu kalanti tuli mu kimu mu corona naye corona agenda tuka gwewo naye ng'onooyagala okugendako mu nsi y'omuzungu eya Europe gamazima ng'owulire ensi y'omuwalabu ekutami naye ng'oyagala okugendako mu nsi ya Europe mwana wa Mugula Kubo ono naye asobola okuggirawo emisanvu egikuliko gamazima n'obanga ogenda e Bulaya n'obeera nga okola Mugula Kubo ono mwana wa mama ebisele ebisinga bobera nga omuyenze era katonda n'akuyamba n'omufuna bw'omuyenga ajjamu ekyovu mu kiddamu buli w'obanga omuyenga n'omuyenga ajjamu ekyovu nga ye obera abeeramu nga alimu sabuni sabuni naye nga tetaliemu sabuni naye nga ekyovu kijja ng'obera ng'omuyenze ekyovu ekyo kya mugaso nnyo kye kireetera Mugula Kubo ono okubeera n'enkizo bobera ng'omunaabi abeera akwozaako ebisirani byonna engeri gy'omala amirizaamu engeri gy'agenda okukoleramu tugeze ebiseera ebisinga ggwe ayagala okukola bizinensi gamazima obwavu buluma okwekutula osobola okukola bizinensi nga neighbor yatunda naye nga gamazima ggwe tobalaba nga gamazima bajjewo balamuza bulamuzi naye gamazima ate ng'obagambye sente ntono ogenda okomekeza gamazima ate nga bagenze wa neighbor n'ogamba kiki kino mwana wa mama Mugula Kubo ono obu mufunye ogenda mmona aba kumacha saa 12 bomaru mmona aba mwana wa mama oberengo omufula n'ensaano bomaru mufula n'ensaano ogenda teka kakabani bomaru teka kakabani mwana wa mama otaniko okola ki okulamiriza nga wogamba nkowole empewo z'ekika kyange ez'obukojja bwange enonyiza sente zonna zenera bide nezisera bide omenyezo omanyi ogambe ntadde ku Mugula Kubo njagala anzigulire amakubo g'enfuna yange anvuzigulire amakubo g'ensimbi zange mbere nga nfuna sente empya n'enkadde ezitabalika ng'obugulu bw'eggongolo bakasuma njagala mukeere ku macya nga solo w'oku macya mubenga mujja gamazima munguleko ebintu byange era sagala sigazaawo wadde n'ekimu abakasuma bagenda kujja gamazima obagobe na bugobi mwana wa mama era akasimu olukeera kumacya n'onkubira essimu nonga akansi wa gamazima akasimu kankakuleetera gamazima kyowankoleredde bakasoma ngu babagobe naawe ayagala obufumbo oba ayagala okugenda e Bulaya osobola omunaaba bw'omala omunaaba n'ogamba Mugula Kubo ono nabye Mugula Kubo ono nga njala kwejjako bisirani naye kiba beta okubeera gamazima ng'oteekamu akambula onoteekamu akambula mwana wa mama kabinga kakwambulako ebisirani oteekamu ne kayayaana omala oteekamu kayayaana oteekamu negundi neki nekiri ewala mwana wa mama oteekamu ne mavigamu kuzigafukamirira bwereere obeere gamazima nga onaaba n'okunyokeza onyokeze osabe byoyagala era nabwo ogenda kutereera okwekutula naawe ayagala obufumbo ng'oyagala gamazima musajja agenda kwanjula musajja alina sente towerabira okuteekamu eddagala nga wendi kugambye ogambye kino gano gamavi gamukulu tekafukamirira bwereere njagala musajja ali ewala ekiri ewala kiyite
ali gundi abenga ajamu na wa mama mbe omusajja omutuufu omusajja omugagga ono Mugula Kubo njagala nzigulire wa makuboga nga gobufumbo nange ntuleko makagange mbenga neyagala mwana wa mama na wa yinolutwe osolo kula cheche muno ubegamba tundo katagano Mugula Kubo bionai bisirani binacheteze gama zime eivade vindeta koku bila nga manteka kumwe mimwa okuva kati mbijieko amanya bamito Dr. Kansi wayo de magazine tunde dagali ya manyinga chisajja tunde dagali ya mazige chala na bagambe dagali ya mazige chala ntunda gano ga munyarwanda gasamu ko busamu sekola ntunda dagali jako mugaba dagali ligeza amabere ebisero esenga amabere ga bakazi mwana wa mmalo okuyonsa gama tandiko okubira nga galebera olumuli nga teyayonsa ne gama zimango musajja bamuzinyo okwe kutwa gama zimango tandiko okubira nga galebera na don't so desire ntunda dagali ebigaga ngambe mfuli mwana wa mama edagala banze ni labwerere mune mabakazi babaze ni lobwerere gama zimango tumina mukisa gwa kuweba edagala baze wanga ayenda mukazi wanga ayenda njagala tereza makagange njagala omusajja buli waba akoze mbenga nzira baku njagala tusechi mu makaga fe ngafa abafumbo no musajja nkweke ebintu enatiyo ndetunda mwana wa mama ntunda bedroom shows nyingi zemenye ne zitamenye ne dagala lya mugaba ndetunda sangi bachitanda ku lugudo lwentebe.